Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange, nze Hajirumu Abdul Hamid, Headmaster Mbogo Mixed Secondary School, Kawanda. Kuluwa Mbogo Mixed Secondary School, ba directors, abesomero lino, abayizi, n'abakozi bonna bonna aba Mbogo Mixed Secondary School. Mbogo Mixed Secondary School, tusangibwa Kawanda, kilomita 10 okuva e Kampala. Mukisaawe ky'ebyenjigiriza tugenda kuweza emyaka 25 era nga tugenda kujaguza munaku z'omwezi 2 ogw'omusanvu omwaka guno gwennyini nnyini era nga ebimu ku byetwenyumirizaamu ky'ekyokuba nti abayizi baffe abayise mu Mbogo Mixed Secondary School eddiini bagikulembeza empisa ziba nnungi nnyo okukolagana obulungi n'abantu obwetoowaze n'obukakamu ebyo tukakasa nti omuyizi yenna ayise mu Mbogo Mixed Secondary School ate kuba nga bye bimu ku bitone byalina.